Okay, bamita SB4 selector owakabi tuli ku SB4 media. Ona ku lwalero tufunye akakisane tubanga tusanga ko bachale baffe bano bagayi ba comedian bakabi nyo. Ono mu Uganda tusoma ba comedian batano bano bagayi nsubira bali mu kifo ekisooka. Towakana. Baba ba Mighty Family mutubuze ku banayi. Eh tubabuzisa ko abawagizi baffe eh abana Uganda. Yeah. Tubala musisa. Eh tu Mighty Family. Mighty Family mwavawo. Mighty Family tetwava wala nnyo kuba tuli bana Uganda. Eh tetwava wala nnyo twava twavira awo awo kanyanyao. Kanyanyao just to. Kwenga gwe oba mwena. Kwe tuwa sinka na nebuli omwa inaje ya vila. Kwa vawa. Kuchalo. Nize na vila Kayunga oba manye Kayunga. Okay. Tuwa yanju ile omanya ge Kayunga paka kati. Amanya ge Kayunga mpaka kati. Ok, bampito kanya samu, abante gere Kayunga, mpaka kawongo kumwalo chitimbwa mwaka zako liya maiti. Nga lidimu, mumanyije liyave liya maiti, liyatandikireyo. Liyatandikireyo dene tujeno, nilifuke ensonga. Nali kare nzanya zanya buka liyoki liyoki, nga promotion wezija. Nali dansa mulunje leka yunga na kuatanga chisoka mu break dance. Nemanyati kati Uganda tetutumbula nnyo bintu mazina nga tuli aba dansa bonna silaba akuteyo nengamba dance kamu college. Naye nga sinafuna opportunity eno nagendo laba bannange ba madrati andi chiko bachikola nengamba tinange ekyo nsolo chikola kale ba bantu abasinga benajjako idea mu industry eno ba madrati ya okay. Ato mukuru inze ndi musajja weyo kasese era wala Buza kuweka sese mulimi uweka sese. Owede. Nize, nize gola basebo. Niwe ilayo mzali rwano asinza kwega na yo. Okay, manya matufu. Amanya Baluk Robert. Yeyo. Nene Kampala temulimpita mbaleo iga maiti. Eyo chitegira. Teba kukona. O chitegira. Olago deko saidi ya moto. Anyway. That's before ya andize. Hey, andize. No. That's before you. Nah, man. Nah. Wechi ndo chikubi ya fetutandika mutandi. Na kwa serebo maserebo mati okufa. Nenga tuwe ya anzanyo SBF. Chintu chino. Bami kasoke tukwe baze bambi. Ebintu bino tusola kugenda waguru katube nga tulina waka. Yeah. Nebo bato ina muntu akukiririzamu. Munange waka wabera ki. Kyovola bana bangi bali oba ina waka. Nete banafuna bantu baba kola ki. Baba kiririzamu. Nefe watukiririzamu ya denge nsite natulaba nnyo. Tena tutegera negwe no tuwaka kisa no bango tufudde bani. Mighty Family erinya mulifuna mutya. Mighty Family erinya lya jabwe eriti. Wenga wemba nyonyo dente yonali nzanya zanya kugundi kati oba bwali butwanga tuli mu group ya dance. Naba ko butwa no ofa. Kali na oba na nyo ebintu nali na ita junior kerekere. Nene binyola mu rubuto. Soko leke. Kerekero no wafe abwe junior. Era babimanye bisere bizu. Nze gaye ya soko zanyisa kerekere wanu. Okitegera. Nembibera mwebyo kerekere nansanga era kenyini na ngamba kole ekicho ina talent nenga sinafuna kakisako nga wenkugambi kati erinya Mighty eri jeriava kale buli wena ekintu ekyo kyantu kako ne banziru samu dwaliro group je nalimu ne batandiko gamba kati oli junior kerekere eyo Mighty eyo Mighty owo kitegera aweriava kale nendi jamu kikati wena janga ngo kuzanya banga gwe batugambi ofuddo oli Mighty oli Mighty kane ngamba nembuzo ne omanyero yasoma okunsingako nemuza teri kigambo kirate kivunula mulambo tusigaze eri ya Mighty netufuna ekitiibwa Mighty all Mighty okay mukwatagana mutya atwasingana ku kyachi twasingana ku kyachi kubanga na ine misanyo ze jenza nya nenga ja comedy nenga tisiwo no ku stage wa stand up wafe kati gotuzanya ngatuzanya misanyo nga drama ushegere utwate na unalabirono ne musayini nga kati nze namusanga ku kyachi lina ko ku side Namusanga ku church. Omanyi keiteo keiteo. Choke jampo la. Wamasi bifo chali bweti. Najje Kampala kati we najja nga awokusula mirimu nga omanyi nga oyingira ekibuga. Nga bizibu. Waliyo omwe yambalirako na ngamba abalokole be Kampala bayamba bandikwa ne church no webaka. Ah so twagaira ddala. Ne nyingira oli ghost. Eruddawa kanyanya eri kanyanya bajita oli ghost power church center power center. Yao olaba nga kuita kugaza olokira nogende yo ya church nunji nyeyo je twa otwa ku church natuwa ku church ne sabanti njagala kulokoka kumbe sina wa kusula osegera ne olwali yao ne twa mu bujuzi musumba nanjagala nnyo nenga church ya kuje waka ajanze je waka tata enkanyasa abane kaka mere bali bakalwanira okay. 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 Okay.
kadwe na ingira musumba nanjagala bambi na nankuma kuma yagena anonya wakusula ne nyingira mweddini we nasangira banange banunga bavubukaye bali mu katonda ninga bali ne swaga ngambe gomba bambi ne ba Richard Kanaka ne basembeza kati ekya mujja kono ekya mujja ko kwanze nali kale ekya mujja ko kyagamba kwanze na bali bakulu ekitwali twakitandika wamma kanize ekya mujja kyanze jja ku banze nali tutumbula bitone talent yeze nto okiwulira era ne musika waliyenda lejja muisewe motoka oa ne nali tutumbula talent yeze nto kati ne mulaba atenga ina mu talent ento notono gamba mwali temu kwata maka nkubulira bali bakoledde emyaka n'emyaka naye kati bakwata omuzanyo balinga wonala bakati kangeze kati nga olabani spice oluyimba muwo omwana lwali lulwe ne balumwa n'alukwatira emyezi nga mukaga ne balumujjako ne baluwa ship spice Diana spice Diana akwata kitono waliyo nga balumuwa nze mbimanye bya music tuli mu industry kale sebo loja sema cho na mugamba kakati na bano mu group ya bali teba kwata kati bayi na party e bazanya ye yokuzanya ngo mukazi ngabuli mukazi go baleta mutakolachi ninga mu campaign ka bazanya olo tu kama kuba de party eyo wakolotya pane bangamba simanyo ino kuzanya ku mukazi nga akulu omusajja tagala wayo mu chachi nga mukazi oba mutumye juli bichi ali mutujukize ono bo juli nze juli onazanye munga yali ane beserebi power juli ono yali power juli kubanga akula aha mukatuzanyiremu ali wali wali ebyo okuli wali ebyo okuli yali drama bali machitwale te akakatambala cha kulia omanyi twali omuzanye gwali script yali bweti nga tuzanya ku bakazi aba obakale kubagagga ye flat mugagga agera mu chachi na atula mu maso chokate wa fulme ebweru munyumbe ya katonda wae chitono wa fulme ebweru na spending ambachala chitwali tuzanya ko kale kwa chokolo to kufuko mchala nze na chikola bwenti ono yansinka nanga ava mu chachi alaza wadde ye 10 meka 5 bagala kuzimba nankubire simu ngantwala autu ne nsabe ebintu bya mutwalo bya mitwalo nge ebiri ne mbiria we nali ngenda ne mugambe sawa yo nga nunji bwenti najija ne nkola ki ya kukwata mpola ne njijjako ne nga kanekile singa kalunji ne nkatwa byo nanga kiriza olwokuba nti obwenzi bwa muyingira ne mugambe simu nga muzanyo kati nonsijira mu patana kati ne mukwata ko ne waleti byadala ngamba we byali wali mu chachi byonna nembi mujjako nafunikira nti avudde wendi tamfunye chokata ambuza na bigi chokate mu chachi na wadde chitono choka mu chachi ya wadde chitono ngwa spendiza chinene spendiza chinene wasomesa nyaba na bano ne banjagala nyo nazanya party eyo bulungi kati onage na ngafuna mu mulichi ne bagala okunga tako nengo manye ebintu bya Yesu muzanyira Katonda temanyirwa alibawa enjalere kuluma no jano zanya no tambuze muduka yo siza katu kati wotaduka yo tetaduka edwini olo yeyongera tugukugane mu Bible twatu manyi Bible fesebo kati olo tukuguka nze manyi muno olo twakuguka Ezekiel asatu musamvu omukono gwa mukama gwali kuye na yalagira tugende mu chinye mu bunyo obuwanvu olo lwatu kyusa nyo lwatu kyusa nyo na agambo mwana w'omuntu a professor wali amagumba manji a professor yenge amagumba agogaje Kenya mafune chokulia bunyo buwanvu bunyo buwanvu Ezekiel asatu musanvu ndabye olunyiro lukulagaye nti tolinza nakola kibicho na eno ku eno wansi eno kunsije tuli tolinza kola kibicho na chenkana mige jakubwa katonda olunyiriro ole arwero ne mugambe ero nena namutu ya ne mugawa uli do olunyiriro olo kati noku sababu lirunaku tunyiza katonda ne tukandikama kan tusigaze nako ezovunanyizibwa amazali bwage Christmas ezo chegera kazine nako nyama tabi pasta nako endala ne tumuwamu nayo respect omanyo muntu ogena gena nnyo mu nyumba yo bo mu manyira uchege okay mo tulaba nga mayimgido comedy mwatandikira wa okutandika mu chachi muvudde okazana mu wadde break okutandika comedy okutandika comedy achika okutandika comedy waluwa kabala kaliawo ekanyanya makaita kasubi okutandika perfectinga comedy tukwatema muvudde mu chachi muze mu bala agenda okulaba nga ko comedy kulaba ti waluwa bagaya abaza nyanga ba Crazy University bali abana bali baliwo kati benga bali badda ngatugenda omukuboya zala kabako badu ana baddabo nga tugenda nga tubalaba nga tubatunuulira nga buli nduli tufuna obwagaze tugamba ekintu ekyo kye bakola kiba kitya netumwegezaamu olwonze microphone nzagitegeera obulungi kati ono yayina talent naye nga wano takolaki amanyiwo kati ono kye yakola we twagendanga ewaka
ennaku ezimu waliye motoka ejja. Iyo ke iyo. Omukuru. No no. Omwami oyo. Kale tacha. Ogambo cha mzee baleko. Bade ndo bakula bono gwemba denja kalamba we. Baite ku show yange. Ye tata. Ne wa camera no ya cameraman. Ye tata. No ya producer. Ye tata. No. Girlfriend wo. I'm going to get a ticket. Tata de ko chifo. Tekuli chifo goge masi. Tekuli. Aba ise no kiamu. Uganda Museum nga asatu June. Nga Sunday June ye. Situfu Uganda Museum tugende. Fonjiwa cha white cha gorodi. Kale. Okay. Moyengera muta otajaina waka. Ino uongo. Na yenga chinakola chile chintu chimu. Omanyinge chintu ochiagala. Navange wakane muleka mu nyumba aga katonda. Nengenda na kwata microphone. Nenga senior stage nenga ano nayogerera nga badinga obo bimanyi njata deyo luyimba nga njogerera njagala ku perfecting kazi ndalako ulira nga talent ya comedy jukira ya very mu drama nga ntiyagala nyo chofutula banga comedy wafeta we mula aino musingi necha chitwe necha we twatunulira nga twagala olo chiyingira nenga sola funa stage za abantu twasoka fefe nyine tunonye chintu ekitufula fe Kanako kubalala ne tuchizula nti Uganda ebintu bye besibyemu na ddala bye gamba comedian ni bawe mula ebigambe biwe mula tebiwela 10 motoka iyo mbadde sibira bye nate muntasi munaye ebigambe biwe mula tebiwela 10 ne tugamba kati ebintu biteke mubimenye ebigambe ebi ne da 7 tebiwela 10 ne bobo ozi okakati ngagwe era mukimanyi no bitunulira kinonyerezeko Tetina bigambo Uganda ngabiwe mulanga biwele 10. Kati lwachi? Okay. Mbazi yane kubulia ku mchala wate ngabadde naye. Kati faba yagalo okuzanya ekintu kino. Ne tugamba we tunakozesa bigambo ebiwe mula bijja tugwako. Obo kitegeera. Tugamba katunonyo bulamu bwa bulijjo. Bwa bulijjo. Kiki ekiri mu maka, kiki ekiri mu baana, biki ebyayitedda. Naffe kenyini obulamu bwa Uganda yenyine jude comedy. Gobadde kimanyi nti abakazi be Uganda. Enompya. Obadde kimanyi nti abakazi be wafeno. Omwana myaka abiri taba abane bere ngaliagwa. Nayo subira abasajja be bali sula. Abo mukibuga be bagwa nayo mchalo sangayo. Nabo muki abo mchalo? Mchalo basoloka ku mukoba bakubulire. Kankubulire kino. Uganda yona ojja tukanga no mwana wa myaka 10 ebere lijja ligudde lwansonga. Sinti basajja konone. Ah ah. Ebinya ebiri mu ngudo. Kajugira alinya boda na akenda kwa ah ebinya. Okay, moinge do comedy mazo mkatibanga ki. Comedy okuba serious, okuba serious. Mwaka gumu. Okuba serious nti katuocha mwaka gumu. Batugaba comedian mweroga. Era ba comedy mwali wa comedian yom yaloga wa gundi nafa anyo no King Kongo nafa. Ah King Kongo te yafa dogo. Yafa dogo. Story yo boja agala nayo tusoloji kwa. Nenga aliyo ngafa. King Kongo yabado wa mutatu abumanya. Rwadeshi. King Kongo yagwa kwa kisidi. Yagwa kwa kisidi. Nafuna obuzibu ku mutwe. Mutwe. Natafuna treatment nyonje. Sente zaite zeta gisa. Teriali dogo wala senga tuwa batula nga ba comedian ya bali we bisere. Kuba King Kongo ya fanga fete tukole ya mitwale ebili. Ah ah. Ngate sio jikola faba wa yebili tukole. Kati chiri we chiti. Wala wa comedian yomo mwadde. Pastor Bujingo. Mwa comedian mwenga mwe. Mufu chicha mugendo kolawo anti kati yategese naye mulinda afe nedda yategese charity party show talent show na ngafe ba comedian twino mubira twino kuberawo kati chiri nga mwagire mesa ba comedian te wali agire mesa munawe kankubire omanyi okula ganti nafe mutunenyezeyo kati naye kenyini bujingo yadenga fe tugenda bawo ne mukalango kene ku posto tulabako tetuliko naye atanibe yalango tulabako nefe feke nyini tukumukubira obulango era tugenda bawo tetulibe bamu kiri agenda musaba kitegera sero akuba mutene bali ne mutulabe eno je tubera ati uya nafe bubulizi ah mubi uya bubulizi ne tetulibe bamu na SB4 kankubulire kine kintu
fetubere yo mwe yo mugundi yafe nafe muna kwasa Uganda asura munonga iseo akuyise koko akufunyeke nduru ngato muteka aha ba comedians ntemukwatagana na dalanga muri wamwanje yo mutemukwatagana mwevuma mwegira mulwanira stage ekibye kiriwo kikankikubulire kikino ba comedian ni chebatamanyi buli muntu abana omutwe gogwe ochuulira ate gukasokera ku machano gama ngenda bisanya duo ya Mighty Family jija ku chat ogudde wabula bojja ku stage omanyi comedy bamwerabira comedy kunyumirwa nyumisi zali maso aku na ukinyini nyumirwa omanyirwa kibagamte tukwatagana abasinga munange bajja mu kitegera bava ku kyo kujjo kusesa abantu no gamba kankolo singo na singa ali ate oboso akati fola batujira ku gundi yafe obate musese kiri nte tubawe mudde tugenze tukoze kye tusobola fete tulina go turwanyi kandi anichera awe mula Ah, awe mula. Tujja mumenya. Tujja mumumanyi. Kubango. Baba ayo banaffe babeerayo babira neba. Nama mwenyine ramugambo ya kisizawo. Ebyo byo si kirungi naye. Ekigambo tuba ku TV yo era abantu bakuba amasimu ne bagamba. Mwe bale nnyo butatuwe mula. Tuwe mula. Kati nze we bagize abawa mula nabo bala bikaba bamanya abantu. Nabo baba manyi. Buzibu chi bamusanze mu comedy ono nga bavawe mamutandika. Obuzibu wetu singo bunene. Kunene wetu asanga mu comedy. Era kalenga buki ali bunene mu. Ezalawu. Ya, kishwagala. Ezalawu. Naddala liri nnyo mu bayimbi. Omuyimbi wategeka concert afuna kala abantu benga banji. Motoka yate yo nene. Eno nene yo. Namwe mugiraba nene ogirabye. Omuyimbi wategeka concert. Jukira bivuru bya biteroba akabantu gobo tambuza wakaunze jukira siri muyimbi SB4 ngenda kujja sasemu abantu edachi kama 10 ameka neye kubwo muyimbi takumanyi bakugobera na wabweru owulira kati gwa manyiti wasesezza ako omuntu ewalala nojja ku concert eno nga ya muyimbi okolemu ne bakugoba kiba chikunyika ne batakuwa abantu abo muri ogwamu nko kumanyi tujukiza yero nako olumu no bakugoba ako lebango bako bango bako kivulu kya beat kya beat e masaka e masaka mukunja cha tunyiganye kivulu ne katongole katongole baida oli mukama wafe ne kivulu ekyo ba mukijukira mwatwe twetikana amalibe ebisereyo twagagula amaliba gaggonya bwo kitwa gaggonya badda amaliba gaggonya nze kokora ki twa tugeze kulaga waka mige mujukiro no mama wali masaka kalinge kivulu kinene twakerawo kironga bapanga twakerawo kumacha tulako ne byuma ne tupanga ne baga mujja kola mwa muntu najula wa era uone watu subiza mujja kola katongole bebale kumuliango bebale ku program bananyinyi abo ne mukunjo ne gwe nero abantu wampanze cha kuyiga omanyi omanchele watu sola kugenda ngo serera buserezi era no ngama one day alisa ku stage na akola chi na nina ne mvayo na aliyo kakola babagamba babatia Ude tu watu uka, omanyi okera kuchifobo ya galo, okera ufe tuwa kira kumina bini soka unaba wagizi. Netuwe setinga. Tuwa kira masaa muenda. Netuwe setinga. Program neta mlani wako wabayimbi beyo. Ona. Katuke ndo kuwa nyonyola mba neno, ngabali ya nobali ye. Eno bakatongo. Mugenda kola mugumemu. Mugenda kola mugumemu. Mune tugumira da program nezituga. Sawa olubude bugenda. Abane wa kwayo. Tutade yoru yimba. Ala. Mukunja weya jira. Teba chia vichevi na mwe. Mugira mteka mteka yaba yimbi. Mateka yomu yimbi. Ochegira. Mama temu mugambi yiko. Asaba. Ya abantu abakera. Wonga bulie musu. Temu kaban. Nechi intu echo. Ati. Omani challenge. Siwe woka. Siwe woka. Challenge za amani. Ma makati ya wala la wano. Baida weka tine unye. Rawe manjira danti. Omuntu ye nari yeyo. Kamini yoni chintu che ya gambale, merako, mchegeira. Omuntu ye nari yokati olaba, wabadeye moto kaminasunyo. Eyo teta. Eyo teta. Enuko anu walida umu. Kakati, walwa club wemba jita Big Zone. Unakule tuwa ituwe temu nyamanyi. Kolo tuwa mbade na busika tuwa galaza nya kugundi kuzali. Ebisele tuwa tuzanya joko ya zali na zali manigabawu kani. Kundi ya kafa. Semuanga. Batu wademu hao tugenda kola muha. Era na otu akera kwatu atu agala nnyo kola mukama waffe we yatukira na ye ani oyo mukama waffe mu comedy mariachi we yatukira bambi show ya ali tight no bamuyite liba muyita batera abo bamugamba tubade twinabe tuwamu yaga neda bitumuleke nagenda ga naye na ye era na nzinase naye na ye to munenya nacho cha kuiga nenga kati sawa yaka kati tukole tubengo yo tubengo yo kitege omaki kache kilicho ogambi nti guokola nti ngenda singa o mariachi obange na singa madu atani chiko ogwa
kola we gombe kwa fe kati tuina betwe gomba bala ne tumanya tikati ya tuina cha solo tuisawo twaina yo ka business cafe ke twali tufuna mu akaduka akafawe bwayise sikali ka butuka jamu sente ne tuzijamu tundanga yo pay asa tugumu kitu nofuna yo emitu sente ne mundi nyako transport no gula ko stage ku show no gula MC ne DJ no mwaya ka sente na kuwa nokola ne ngo making a show abokoledde bagenda sanyuka encha bakunonye okay mu ba comedians ba Uganda comedian nchuge mugama ntono gaye wa kabi gaye wa kabi ekitufu goge mazima ma comedian ba Uganda fe tuli ba comedy dala mu comedy gwe tulimu gaye gwe tugama anti wa kabi tumukiririzamu fe kenyi tukiririzamu kapali mukisokera dala fe kenyi tukiririzamu na ye batulesa nonga bashimanyi twekiririzamu na ya ni gwe twogera mwogera uko nanga ko kuba MC kapale MC kapale rwansonga MC kapale yatandika ekintu kino na akiraga abantu nti chikolachi kitambula ne muganda wanga omanyi ti industry tuyingira ne bintu bingi toso akweyimiza kuwaka yeka ekirale mpisa atamo amoti si yaleta kapale amoti yomulaba amoti stayali wa stand up amoti yali wa stand up amoti comedy wa comedian wa amoti atewe yalingawo ngafabogero obogezi comedy wo yaliwo ngafabogero obogezi bwebati tetwa mufuna mulwanso ngabaza nyanga akabadinga ka family katambula omwaka mulamba walaba yo comedian yakwato muzindalo bwati nedda byabwe byali bya katogera ku stand up comedy ku stand up comedy kati omulala kati ononga omanyi ti onatandika ekintu nokiraga abantu kati nga ona ndi omuyi atandika TV na inotandika nenda neita kati Maria kinajja ekintu ekyo nakifuula to omulimu kati Maria kiyafuula comedy omulimu okitegeera ndoza kyetwogera oli yakitulaga nti kiso naye nga temuli mulimu nga bakusola nosola nogenda ne bakuwe 5,000 okiwulira Nosasayo omuntu ate notadda kati Maria kinajja nakirinyisa ate nakiraga abantu ate nakifuula ki era omutomera obulungi sawa yakakati Maria akugamba obukadde obubi okiwulira kati wo Maria kiwolemererwa akakaddo janonya mayitinze okampa ompa 5 kitegeera aba abasajja tubawe ekitiibwa ekirala abasajja bempa abakola ababiri ba Madrat na Chiko. Ye duo. Ye duo. E transpiringa. Na fefe nyini je tuwa tunulira. Netugamba katuje kuba na idea. Idea. Balitu wa bajia konti. Uchitagela. Siku wako pachiba kola. Siku wako pa. Wabula. Bachikola batia. Be uliziganya batia. Uchitagela. Emoto kate. Okay. Gwaliku SB4 Media. Olokubanga. Akade katuno. Ah niyo yo yemo yo pasta yo pasta oyo yo ye charge tutaka kiramu bananga wabosa la mbuze yeyenule yo pasta yo waliendala ngora bezo chikole story ne ze traininga na yenga situfunanga chaso omusajjo oyo atumanyi yo yeyo yatusabisa yo yenule yenyine ata arabika agenda mu chachi uri ayingira agenze mu chachi tukala ko banga tumunonya ko ne muchachi jitwatandikira seriously wojide ngabambaloza na comedy tetwali ko bana basabi I can't imagine banu ba guy the simplest humblest common guys you know day to day you know boy takono tamanya na kumanya anti bagenda fuka who there kati mbalaba ku TV mbalaba in places they make me proud I'm going to go to the house. Atenga baina cleanness bali clean kwegamba if I was to recommend anybody nali bade recommending abasajja bano ne yetu abateka ke mikono ne tukiriza katonda kati twala ku TV chemanyi very soon ngenda kubamba uri ya London
Guamunano. Serious. Emi kuna anti confirming. Guamunano. Ataka mwe sala. Guamunano. Katonda we gunensi. Nkusaba abatusiza wano kuva gye twaba manyira. We katonda jia omunaku mufufu n'omutuza n'abalangira. Ensi bagirie bagaggawale bagulumize nnya lya Kristo. Ensi manye nti waliwo katonda mwaba bakkiriza. Amin ansabye. Amin. Ede bakya sababu. Bajja kudda. Kekati emikono gino jemba taddeko balina okudda mu linnya lya Mukama waffe. Amina. Banange tubadde tukyagamba SB4 omukulu ono. Gye twatandikira buli kimu. Buli kimu bambi twegombanga nnyo okubeera nga kubanga musajja muto. Ne ku bintu byali ayina tukane kiseso otufula abakabi. Nemuwide mutanga muzima nemumusanga. Tuli omanyika ti munaye omanyika tunaye bintu byakola. Tuwakola interview, tukola interview. Noga manuziga. Bala kabalimba omanyi omuntu anyizola basine vina ga baba yayi wachi ne kakati musajjo ndo wavunanjizwa atrecommendinga naye atukiriza titwaveri ana katuze no mu bantu abanji nabo batukiririzamu sajja babitibwa batulaba balaba joko ya foni na sako bulumu musajja nga kololeyo sajja wavunanjizwa pakize plado enaga ebu no bwana komedwa meyo no muina musimu nga musajja wavunanjizwa nga atanga ina muna abana nga ochegera nga amazima tuchali ku kigambo ne comedy bamuomeddwa lwansonga bamulaba na abana bamulaba na bakadde babwe na amalo mulaba na akasindika ne nazala ekinayo ganti muri clean muri bayonjo atenge chichili quality atete tuli kichusa kubanga bwe tuli kubanga obulamu bwafe butambulide mu comedy ochegera sina nsonga lwachinza nya kubulamu atete tuli demudini omuntu banaa kulide mudini What what are you doing? By the way, I'm Sumba Henry Chitiba. Kati ochimanyi nti wantu bera one service buli Sunday regular. Mdraga njagala munkole yo skit nga ya eh njagala mujje munkole yo skit ye injiri nga zilize mwakolanga. Nga ya injiri ya Yesu. Buli Sunday regular kuva kusaa munana paka saa 12. Nemba saa mujje mu mutulekenge mbuto. Bana bana bali na quality comedy. Twasekanga mbuto ne zituruma. Era banange ndi musajifu. Pastor Necha akatuchikwa njuli ogendo chisabire motoka afeyiri nkadde yiyo. Wache mujita nkadde. Tuse nale. Tujisindika na jisi ya tutuse wano nale. Tutuse. Tutuwa tusokede ku TV. Mubade ku Delta. Ku Delta. Neka kati tuli mugundi waneno kubulamu bwaffe. Kuza kwa bantu ba. Mba nyonyo. Mpola mpola. Ere motoka eyo. Nema begeri mwechuka. Nana yimwe chuka na chikula ze guluya ti. Sina mu bulungi. Sina mu. Era ku Sunday. Yetaga chi. Sunday chetaga kujjano lwa mukaga. Mwene tusulawo. Motoka motoka yetaga self service. Kugama mu mumbo wo kujja ku Sunday mwe bamujja kutuka late. Aha. Ya tutaga tusulawo ku mukaga. Okay. Kali kali. Muzee. Na fe tuli honored okubanga tukula muzee. Amina. Ku Sunday tusubire. Kali. Amina. Nenja gali numbers za mwe. Simanyo amina card. Gwe fune nambe. Okay, akasemba yo. Akatalekeka. Banenga itubaga nti tukoma mu party 2 mweyongero. Ono yeka ya singa. Ne. YouTube, internet yo namugoberere. Nechilala. Banange ekisemba yo banange. Banange mweyongero ku tuwagira toti ya comedy wafe. Omvubuka nango oliyeyo oyina talent. Banaye wo ne chiroto ngo yagafuka ko akabi. Nafe tetwateka munyo just kwekirizamu. Situka wolotede Tambulo tukize chiroto. Nechilala abawagize akasemba yo na dalakano. Abawagize aba following a comedy. Owulira. Muteka nya abantu ku pressa. Ejo cho tubasaba. Wemba nkoledde wano kajoko ne kasesa SB4 agenda sigala wano. Nze mu bwongo bwange wendowooza tagenda kujja ku comedy store. Owulira. Kati SB4 ye wamaliza byakola najja ku comedy store natangamba. Kajoko ne nkaddamu. Oba kitegeera ekintu nze nkitegeera odda mu byozanye ate n'odda mu banogamba odda mu byozanye n'omubuuza ate lwaki akakazeemu yakankoleddemu eri ku derota kati noweebuza bonna babadde yeeno mu kibulu naye nga tubagala nnyo eno ye mighty family banange abawagizi baffe mwena bamweyongera tuwagira nsi yonna gwa show ejja mu maaso awo show ejja mu maaso best of mighty family tusigadde ku SB4 of Media nabagambe subscribe like nga sharinga ndinawo mara ku kamera tuchikwasaganya impala impala tusiga tulindirire ku party turuja ne party 2 ngatumanya obulamu bwabwe mu full time sawa namba mubereko temuvako.